Kisawe Solomon Kakoza gemanya gange oli mukanyumiro ka social zone era lunaku lwaleero tugenda kukolera wano gaba tukomyo mbakyali baffe wano twagala tugere ku Uganda Cranes egenda zanya olunaku olw'enkya ne South Sudan katwagala tubuuze gwe ebbanga lwerabidde Uganda Cranes ng'esamba amuzanyi ki asinga okukubira akapiira akalungi oba asinga okukubira omupiira ng'ali mu kisaawe yali asinga yawummula naye ova nawo ninaye era abazanyi ekinyuma Loja mato ya zanya burunji. Dene somedi na ya kuba burunji. Tege ira. So fabe babacha sinzo kunza nyiro burunji. Fadibayo. Fadibayo. Fadibayo ya aluoyo. Wali ya wanga sivima inyo na ye. Pula kasasa anya mpanga. Nga uge ira. Kapia mbo kamanyi burunji. Sivi gobe ira nyusa kuri imba. Nenga fadibayo ya. Amanyimu. Netuwa visimuti haba. Tajo mraba kati agenze mu bodex mupira agumanyi bulunjo kati yoyo natanso mugobera kubanga yakola kan step ja agenda alinya step agenda chindu chakola akola chi achagala achiraba kati yoma kati kumugobera mulaba kubanga alyo mazengo owagira Uganda Cranes na iyo juwagira njiwagira bulunji no mujozi gwa Uganda ngwina chona ngena bayo kati gwe musajja omutufu okwogera naye ku bintu by'eggwanga. Yes, sebo. Kakati egenda kuzannya olunaku olw'enkya. Muzanyi ki asinga okuzannyira omupiira omulungi kubanga lyoze ng'ogiwagira. Abazanyi bali babiri. Asookera ddala bamuyita Dennis Omedo wa Kitala. Golo gyakuba KCC wagiraba. Rabone yali amaanyi nnyo yali bulabi. Owookubiri Travis Mutyaba. Yes, sebo. Kale ne yanzizannyo ddadi. Kankuleko ogenda okakalabye. Kalo nako lwalero bwentu bwembadde abantu ebintu bya Uganda tebabitegeera bulungi mubala tebagulira ogwa bayi Uganda build Uganda abantu baina emijozi gya Arsenal Manchester Chelsea naye ogwa Uganda Cranes abantu tebabitegeera so abakulu mwetereze abantu ebintu tebabitegeera kitegedde abantu mubagazi sensi yaabwe mubagazi so omupiira gwa wano naffe tufuna obuzibu okujja eno ng'abantu ebintu tebabitegeera sintu lwakwali twagala byogerako naye abantu tebabikola ki tebabitegeera so nako lwayo bwentu bwembadde Mbadde tugenda kudona ku orenchia naye unako orenchia Uganda Cranes wegenda samba ne South Sudan so tubelebe tegefu tugenda tuwagire nsi yafe tugenda tuwagire omupira kale tudemo nakura.